sabala bibafe abali Camp Motivation TV, LMTV. Tubaniriza nyo ku programu ya Fayalelo, Soft Love na omuereza wa mwe Tracy Camara Bebe. Oralelo tuze okumanya dala Soft Love chechi, chetugenda okwogera ku Soft Love. Chetugenda okwogera ku mukwano nga abasinga badde musubira. Tugenda okwogera nadala ku issues ezireteddwa abaana abawala okufuna embuto within the age of 9 to 18 nga tebanneetuuka tanatuuka kwesalirawo. Twagala tumanye dala chichi, abazadde ba complaining nti baana bana bebono nesabana waga manti embera ye waka. Tuwa gala tumanyedala, echitufu chechiriwa. Tuwa gala tutuke koko yomutu wa wansa la jana. Abana abawala abazadde abana balikovule. Mutuwa yambia tutia. Abana abawala abafunye sirimu mugine emyaka emito within the age of 10 to 18 ingatibane tuka. Tuwa yambia tutia wana ye umpechi lowo zucho nange mkuwe change. Chiyambo yomutu alimbweta hapo. Abana abazadde abana abalina sikosero nga uli oweddemu esuubi. Jango yogere nange nawe njogere nawe. Tumanye ddala kiki kye tugenda okweyamba ffe ababiri. Nze nawe tuyambe oyo omwana gw'ozadde, nze nawe tuyambe eggwanga. Deni n'ekirala twagala tumanye ddala kye kiremeseza abaana okusoma mu guno eno omulembe. Kituufu balenzi, kituufu masimu, kye twagala ogezaako munnange, nze nawe tukwatagane. Tukwatagane mu Uganda ya fene mpya tusobole okulaba nga tulwanyisa abaana abawala okufuna embuto nga bakyali bato, n'abalenzi okuva mu masomero nga bakidde basibola okufunisa abaana abawala embuto nga tebanneetuuka. Ngenda kukola wamu ne Zainab Charity Foundation, the boss lady Aleyo Saudi, tugenda batukolagana wamu n'abantu ab'enjawulo besigenda kutottola mannya bunene obudde olw'embeera ya kadde, naye ng'eyo mu maaso bonna mujja bamanya. Bengendo kula gana na boba boss lady, ba boss meni, wanavona bali yeyo na omuntu wa wansi. Osobola kutufuna ku YouTube channel ya Failing Cup Motivation TV. Oba ku Facebook tuwa live, Chewela bilo kusubscribinga. Then osobola kufuna ku namba yange yo mungalongo gamba banange nze. Nabafuna anti atina ka smartphone ne kalabide ku neighbor. Ka video nkalabide ku neighbor munange ne ngamba kati ze nakufuna ntya Tracy. Osobola kunkubirako ku namba yange yo mungalo ne nkukwata. Eli 0709250868. MTN 0787331053. Then ne namba za fezo ku WhatsApp zibera kawo nga zitawo wansi. Chewela bilo kusharinga kano ka video. Twagala katuke kwoyo omuntu. Omunene avunaanizibwako kweyembeera. Jango yogere nange tewera biro gamba ko munno every Saturday sawa munana tuberawo ne live show yaffe nga twebuza ddala ebinnonogo. Tujaba wanga chance kube simu abo commentinga mu commenting etusome comment zammwe mutuwe endowooza yammwe tusobole okumanyira ddala. Baminisita abali eyo batuyambe nawe obe ng'oyambiddwa. Mwebale nnyo era mbagala nnyo. Mwekumire ku TV yaffe. Tubagala nnyo.